Emmanuel mwe bali nyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Uganda lifestyle muri mutya mwe naje mutukoje mukwasaganya obudde bw'omutwa subscribing sharing liking nebira bimukola you really wonderful tukagala nyo Rose Construction ku 0788894 795 kale jagala tali kano kuwagaliza my young daughter how are you doing Shawal Nasari Shawal Nasari kuwagaliza birthday nunch yeah happy birthday Shawal Nasari vude wa mami Asha na chitende wachitegede kale kakati Bale Uganda chile bikanti ensonga za COVID-19 bale bikanti bei yatabule nyoba na Uganda era bikekendeze dua muko mujukire bisara biri government yaise ekirairo ekiragiro nga kigamba nti COVID-19 obulyagalo mukebeza under some circumstances biva ku bino government biyero bide ndi kadogo tukwera bajindi ne bano bajagala kunkebera nganze oli mulade muko genda bakebere we oyagala kwekebeza freely nga gwe yagala ngo omuntu nga sibya tekwa Government yali yateekawo ne ministry nti ojja kuwasasula dola nkaaga mu ttaano $65 gye mitwalo nga 29 mu nusu bitaano sente zino ezala bikati zazikalubiriza abantu bangi era bangi bakikomplainingako naye eyo gavumenti yali emaze okubanga ekiyisa munnange olunyolo akaseera akatali kawanvu kibale kitambule for like some 2 months gavumenti yeemwene ya Uganda ne ministry of health ne baddamu ne bakyusa emiwendo Era kuna miwendo ejokebera COVID-19 bayongedde okubanga bajikendeza. Bei okusiza ku ministry bagambye twavudde ku dola 6.5 oba giyite 2.4 ejja wano mu 5 ne batuza ku dollars amakumi ataano gye 18.5 n'ekitundu roughly zoyina okubanga zasula dollars amakumi ataano okusinziira ku dollar rates kolo kwe zibazigulidde zogenda okubanga zasula okukebeza COVID-19. Kino ministry yagambye kyavudde ku transport costs okendera oluvannyuma lw'ensi ez'enjawulo okukkiriza ennyonyi okuddamu ttambula naffe wano tuddamu tukkiriza ennyonyi ezidamu ezitambula ku luli transportation ebadde enzibu nga kikwetagisa okusasulira jet almost namba omuntu omu oba okugichatalinga kyemuyita okupangisa mu abalala plane chattering okulabika nti oleeta ennagoyo oba ennagoyo ebiba byamaguzi oleeta ennagoyo ebyamaguzi ebyo okusooka nga biyingizibwanga so nolwekyo Testing kits, bichibiche, benebili kusebwa Ministry ya government yengeli enyo njeza akomao Ezenja ulo commercial flights Kati okutambu ze nago changu Elani wagama nti Binebiko rega no kebe ya COVID-19 Ebe yekende ze dua Buli agendo ugunda mo kebe lewa Ogenda kebe lewa kumidua lo kumina mnana mwe kumitano Oba zite dola makumi ya rano Chitegeza basa zeko dola zikumina tano Roughly dola zikumina tano Jibe mituwa longe tano Nechintu Jibe basa zeko mitolo ngeta uneji tuzawela wasazeko okusolo kubanga muta niko kwekebeza kare no wewa ufunda kono mbiyo mwelu tunatambulida kao kare kubanga mganda wange zike ili sebo kulite mako mnaku zino mganda wange msaji abate mye kuchinene nyo sono lecho awetuli zewa sumanu mwema denyo okubanga mtu kwekebeza